n'obukulembeze obwaliko bulina bye bwakola naye waliwo ebyabulemera ddala wano ku Kkanso. Kwe kukwasisa abagagga n'abakungu amateeka. Osanga abantu bangi nnyo abakulu mu kibuga muno bo bazimbye Kkanso nekkiriza n'eyisa pulaani zaabwe nga babibanja. Naye ate omunaku nga ye wa kibanja ne bamugamba gwe pulaani yo tetujja giyisa. Ekirala, ffe nga Kkanso tetulina buyinza gamba muntu awa kibanja nti gwe tojja kuzimba. Obuvunaanyizibwa si ffe balanda. Ow'ekibanja alina obuyinza mu mateeka okuzimba ku ttaka lye. Kasita aba nga akakasizza nti ekibanja kikye era nti ne nannyini ttaka bakolagana, ffe Kkanso tetulina ate we twaligambidde nti tozimba. Kati ekivuddemu abantu bagenda ne beenyigiriza eyo ne bazimba wakati mu kugaba enguzi, ne bazimba nga tebalina pulaani, ate Kkanso neefiirwa ne ssente, ate ng'eno mu butongole tugamba nti ab'ebibanja twagala obba wa pulaani. N'olwekyo kitwagala kiveewo, ab'ebibanja nabo bannannyini ttaka abatongole baba babibanja era bakkirizibwa okuzimba amayumba ku bibanja byabwe mu mateeka. Ate mmanyi abakungu bangi wano abazimbye ne ziikalina n'amayumba aga gurofa nga tebalina pulaani, naye bo tebabakwatako. Wabula buli lunaku olaba banyigiriza bano abakyala abanaku, azimbyewo omudaala gwa Mityena, ogulabira ddala guli Tempulala, atundirawo menvuuge mukazi wattu, naye ng'enkyajja kuvaawo. Naye olaba nga Kkanso emmalirako amaanyi mangi, kyokka omugagga n'ava eri n'azimba ekizimbe mu kkubo ng'ebyo ebizimbe ebyemmenye mundaawo. Olaba wano mukulu Sombe yazimba wali mu kkubo, wano ku lw'ennabuti omugagga asitudde obuzimbe bunene mu kkubo, wali olaba ku Toto bagenda kutunda kkubo, abo tebabanyegako, naye omwavu kasita ateekawo kakiyosiki.